Twawangula naye nga bwoba tonaba kugenda kulayira. Obukulembeze bwo buba bukya si buggumivu. Buba bukyayogerwako bwogerwa nga bukulembeze ne kaakati stamp ekoneddwa. Kiki ky'osuubira maaso awo? Nsuubira okusookera ddaladala. Ngenda kusooka kuyiga Parliament. Era tonsuubira nti ojja kumbuuza ekibuuzo nti wiki waitewe miezi ebiri ombuuze nga tetukulaba. Temubimbuuza. Ndi mupya, nina okuweebwa obudde okuyiga. Nze nga bulijjo sikola kintu kye sigoberedde. Mala kuyiga. Manye kye njogera njogererawo era njogera ddi. Naye nga manyi nti nja kuperforminga bulungi kye mbasuubiza. Olwo omusaala banaba bakuwa oba onoobuusa? Ekyo kyokka kyekkooki okuba nti ndi mu kuyiga. Ogwo omulimu ate munene nnyo. Esebo. Kyembagamba bannayuganda kudaki nze nabalabanga ku social media nga banvuma negamba birengere embaata tebamanyi nti anytime can be your time obudde bwonna busobola okuba bubwo gwe bweweewa obudde va ku bantu era mbagamba mmwe bw'obanga okola ekintu ky'onoonya okuteeba ggoolo va kuwalaala sooka otebe eggoolo yo n'ababadde bakujerega ate kati be bampraisinga singa kale gundi akola nga lutaaya nti nze situnuulira nnyo bigambo bantu nga boogera bwe mba nina ggoolo yange ntunuulira biki ebigifuula ggoolo eteebwe enywe balyoke bakuba enduulo kati tebakyabijjukira. Mukwano gwo Ronald Mayinja yagamba singa yali azze mu Parliament yandisoose kusaba kisaawe kya entertainment kufuna ministry. Gwenga gwe okyogerako ki? Ministry? Ya entertainment. Ya entertainment. Sijja kikomentingako kubanga tolina kutandika na minister nga eno structures nfu. Nze ndowooza tulina kusooka nga tetunasaba ministry kusooka kuzimba eno wasooka. Kibere ku level esaba ministry. Okay. Bwe omaze okulayira nina ensonga y'okulonda speaker wa Parliament. Yeah. Nina lwaki onalebe ojja kuwulanya abantu onalebe Rebecca ne Samudizo. Yeah. Oyimiriddwa. Ensonga y'oba speaker sijja gyogerako kati. Olwaleero olunaku lwange. Si lwa speaker. Kati yaddako. Luno olunaku lwange njagala lubeyo nga lwange na kakuuto. Ensonga ya speaker ejja kujambudde bwayo kati luno lwange. Yogera kwa Irene kati. Irene mwagala wino wakulufuba. Sabo naye bamwadde oba semi honayo. Ababaka abamu bafuna amalala nga batuse mu Parliament. Ne bafunayo ba honorable bannaabwe. Tusuubire nti nno gwekere kiveewo ku Irene. Nze amalala nga ngaggiwa nze kimusajja mukulu. Kati amalala gaba teganyumira na kunyumira. Aye tewali kye ngenda kusanga mu Parliament nga sikirabye. Ate tebamusobola. Musei Rutaya. Waliwo weyayimba akayima nti kucheevu saabalaawo embeera yali nzibu nnyo. Yala yankuba. Kucheevu saabalaawo. Yala yankuba. Naye kati? Nedde nakolamu. Ku nsonga ya copyright. Tusuubira okubalanga mujirwani yammwe nga abayingidde abali mu entertainment industry. Saagala kusuubiza nti ojja kungamba okulwanira copyright oba music oba ki nga nze gisti ekintu kino. Y'abantu be kakuuto ye first priority bwe mmala okukusa ekyekakuuto ndyoke ndowooze ku kirala era saagala kibalimba kuba abansindiseeyo mwe mbadde mulaba abayimbi bameka abalwana ngende mu Parliament mbadde mulaba kaakati kye nkugamba sooka kulowooza ku bali abangi abansindise mu ki mu Parliament ensonga z'abayimbi sinze ngendo zitereza olunaku lumu zijja kuteerera mpola tujja kwegatta mpola naye temukunsindikako olina obukulembeze bwa katuwe ku Irene nyabusaiza okulaba ani abambaza omwami bamitaka kati okuzaako emabega wawulira otya nga omukulu agambye agenda kwesimbawo tubuulira amazima reaction yo bwe yali. Saagala kulimba ekintu kino kyatandika wala like 6 years back. Omayi mwami Rutaya alowoleza nnyo mu binene kyemumanyiiko
naye omuntu wabata mtegedde ayinza omunyoma nalabanga kyalowooza kinene kuye ata ina nekizibu nti kyalowooza akirowooza tenasooka nakisirikiramu natalaga ki kyakola ki natapapa kiraga ate natakiteekako bukubuku mamutaya yafuna ekirowoozo kino ngera bwe mbagambye emyaka mukaaga naye okusooka twasooka netwetunuulira netutuula tugamba kiki ekibulako kiki ekibulako netutunulako mu bitabo netulaba nga mutufu da kitufu tukikola ki omanyi ebyo ebintu bwe ebyo tubyogera ne mu maaso ate biyinza okutawaanya era n'abaana abali eyo nti mubeere nga mwekkiririzaamu n'ekirala bw'oba olina ekirooto kyofuukula nti okikola ki okituukiriza so ebitabo nga bwe byali era sijja kudda nnyo mabega kuba amawulire mwabikuba nnyo biki biki olina bu tiktok osimanyi history bikoze bitya naye era tekyatumalaamu maanyi twagamba nedda omuwanguzi tanafuwa netugamba no tujja kusoma tujja kudda era twagaddayo ffenna zonze bo wansinga byogere kasirika nja byogera kakati kati ebyokugwa of course omuntu aluzinga by one point nobeera nga tosobola kudda kugenda waggulu naye nga kyenkyagaddeko kino kyenkiyizeemu naye nakiyiga dda kuba nze ndi determined nze sitera nnyo kugwamumanyi siwanika paka nga nfunye kyenjagala so kati kyanyamba n'omwami wange naye bwatyo bwali so kati kino ekyokuddayo ku ssomero kyatu challenginga nnyo nnyo nga era bwe mbagambye ebigambo byali bingi biki biki ate siniya fa ate biki biki naye tetwaggwamu maanyi ne tugenda ne tukola mature age entry era n'ayita n'asobola okuba nga qualifyinga okubeera okwesimbawo qualifications zonna nga azirina naye nga byonna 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 twasooka ffeffe nyininyini twalaba nga gye tulaga tulabayo kubanga twali tuli determined mumanyi nti mwokesa otera okukaaba amangu olwa feelings z'obeera nazo owulidde otya nga otuuse kadaala ka paalamenti mulayira amazima sagala kulimba oluusi essanyu lindeetera amaziga naye leero nagumye olw'ensonga okuva ekakuuta eyo okuva ku nomination bwe twalina nomination ne tuyitamu then mwami ntaya ne tubamulangirira ng'omuwanguzi neŋŋenda nga nguma nga mmanyi nti at least wetuli kati katonda kasoba ne katonda naye nga of course olusi bwe nkaaba mba sikaabye nti ki tears of joy subira okula 226 ng'ojja nga nawe ozzeyo nga mukodomi wange anziizi ono mukulu wange mukulu wange senkungu owolweza bebasente owange ono mulamu wange mukyala wattu mukyala mukulu gamba gwe tugenda okwogera nayemami tusubire okulanga oze mu 226 abamaze okukola muveeyo abatakoze